الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد عرف ربه واتقاه، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأفاضل المشاهدين الفضلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبليب فابلونجي إتواني للزينيو أبليب فابلونجي tuwa zokuwele na fibanga liyona. Muno mtuigirobu runga mu, kutujio kutambu liyobu liyao tutuke kwecho Allah tabaraka wa ta'ala chaya gala. Nukuwele antino tuona echo Allah tabaraka wa ta'ala chaya gala tachata tuagaliza. Tusaba Allah tulunga mie, elatu sabuisi ukuwele antino tuko leo vya ya gala, elatu wazisewe vya ata ya gala. Basi Uganda omulamwa gwa fogolwa lero gagenda kupata ku musonga kituita al-haqiqatul kubra. Al-haqiqatul kubra au katusamiha kubra al-yaqiniyat. Kubra al-yaqiniyat wa al-haqiqatul kubra amazima agasingo kubera amanini الحقيقة الكبرى أمزما أغاكياسين زو كويرا أمانيني مبولا مبوو مونت نجيتا جاكو سانغا يو چينكانا نيشو جيغالي وا تجيندا غاتي جيرا مبولا مونو الله بياتوا بتوا انغالا توا انغالي بينتو بسيرا ببيدي اشيرونا ميسانا تيري يو چرالا تمر بين الأيام والليال إنك زجينا زيتاو نبيلو نبيجينا غبيتاو ومهنا وانغالانغا وانغالا شرونا ميسانا إرا إشيرو جيفو ديشيفو آكو ومسانا نيقوبيريرا ومسانا نيقوفو آكو إشيرو نيشيقوبيريرا وبو رياو فيبلا الجديد إشينتو إشيبادي إشيبيان إشيكاديوا ويقرب البعيد ekintu ekibadde wala ne kisembira ekifuka kya kumpi ne nga kizze kitya tuyita mu kiro na misana era olunaku olujja lubeera n'embeera ya lwonga mpya bulinaku olujja lubeera n'embeera ya lwo ate etagenda kuddawo kivula mu hadithi al-Qudusi etwategeze bwanti nno bulinaku wabira umu kuhuza kuona gama nti tino ana khaliku njadid zolina kufura panzo uluwari nji umisara guno
kugwao. Wakula jadidi sayubla. Erabu likipia chona jigenda kadiwa. Wakula shei insayantahi. Bulichora wakundinia kuna jigenda kugwao. Ya chovola ba Allah tabarak wa taali tegezi natu gandhi kullu man alaiha fan. Kati ya wantero kwe jamu inoloza antibijia kugwa ugu wa sigarengu uchali u. Allah kutegeza na gandhi kullu man alaiha fan. Bulicho nechiri kudunia chigenda kugwa u. Wayabuka wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah yika ya gendo kusigarawe. Bannai, fama hiya illa lahadhatun wahida. Au fi ghamdhati aynin. Rujja kubera rutemi ya lwaliso. Second siyemu yukabweti. Awula muhatu baswarin yubadilu Allahu min halin ila halin. Luba rutemi ya lwaliso. Allah imbera na ajichusa. Ebi nebera nga tebiri nga wabadobi subira. Mwakasera kuwatahruju roho ila bariha. Umutuma guwamu neguvuamu negudiri njini guo. Fa idha labdu fi idadil mauti. Urumutu nabali wa mabachi, mabafudi. Fahadhihi hiya haqikatu lkubra. Agunu gimazi mama nini, genja gadi tuogiri kuru waliru. Urumutu wakubuke isaku mkwacha ngadizi dweri Allahwe. Urumutima angaguze yeri na njini guo. Kweba yito kufaa. Wama yudhiri kama lmautu. Chechi na akumanyiso kufaa. فهذه هي هي الحقيقة الكبرى. بنا يا جمزي ما منني التي لا مفر منها. إتري منتوي الناجين الجدوكا ولا مهربا عنها. إتري منتوي الناجين كويبو زابوزانتين نزوك فكولي الدواء نزكان قاتوان. تشريو. مهما طال الزمن. أولي وانغ الدمية كتكومي. أولي وانغ الدمية كروكومي. بري منتوي النا. Ebanga gwanvu, uwa wangade banga tono, banna ihabihi ya hakikatu lkubra. Gema zima manini. Allah gaya kaka santino buliyomuye nate keduga tukako. Allah tegeza mkuruana tukandu kul inna almauta aladhi itafirrona minu. Yachimanya, nga wantu wapa singo vungi, tetuwe barambantu bagenda kufa. Kumatu nga tuzika banna fifinloza ntugenda kuwangare miaka jona. Ne Allah tabarak wa ta'ala tegeze zanga tegeza fwabali yebu yenu. Eranga ya tegeza abatu soka wo. Na tugamant kul inna almauta aladhi tafirrona minuhu. Fa innahu mulakikum. Mazimu okufoku mutia. Okufoku muduka. Okufoku mwewala. Fa innahu mulakikum. Temuku ina kongiri yu naja mudja kuona. Hugena basanga. Thumma turaduna ila alimi lghaibi wa shahada. Mwumuna amaro kufwa, temujia kufanga mbibaro uzanti nuhu ya umude. Mbutufu mugenda kudiziwa ila alimi lgaibi wa shahada. Uya amanyebi ama nebiye kwese. Amanyebi ya kwese nebiye uresi. Fayunabi okumbima kuntum tamalun. Tajia kulinda mwumunyo nyora antifetu akulanga wetuti. Ni Allah yeke njini atandiko kubanyo nyora. Ewebio na bimari mkuranga mchari abaramu. Baseru ganda. Elecho vuna ba Allah tabarak wa ta'ala ya tegeza. Aina ma takunu yudhuriki kumul mawt. Abasi ngobu unji. Bayi nzo kubelanga. Bayi nzo sobozo utontu. Nibaro uzanti nzo kufa. Bayi nzo kukunduka. Nibateka uwe mbera. Ewe wasisa. Ewe baro uzisa. Nino bote bajija kutusibu wako kufa. Elo kufate kuinaje kuyinza basanga. Kati Allah yakaba temanaga manti aina ma takunu yudhiriku kumul mautu. Walau kuntum fi buruji mwashayada. Saruganda yunaji unuwela. Okufa kugenda kusanga. Takuina kugenda kutaliza. Okufa kugenda kutu kako. Nagama antinu walau kuntum fi buruji mwashayada. Ni wankubadenga munaabira nga muli mizimbe jizimbe dua. Nga mwe kweseyo. Mroza muna unu okufa. Wakufate kugina, tekuina, uwe kugenda, kutaliza. Basaru ganda, tuwa gira kuchigambe chiti wukufwa. Ngage mazimwa, agari yao. Aga singo kubeira makakafu. Aga talimu kubusa busa. Amazima ameyo lefu. Kubanga,
okufata kutandise gulo naye fa abazze olwaleero omuntu abeerawo n'atasubirayo nti eriyo abaamusooka were abaafa seruganda hadihi ya dunia eno tuli ku dunia ensi ekitegeeza mu dunia man asha alayha au man asha fiha mata buli lwowangalira ku dunia olina okufa kati okujjako ng'olina awalala w'oyinza okugenda n'owangalira naye ate wakolebwa kubeera ku dunia man asha alayha mata buli ali ku dunia buli yenna ali eyo akimanyi nti nno mulamu baseruganda okufa kujja ate waman mata fata ate kasitofa woti ng'oggwaawo abantu tebaagaana kumanya nga gwe bakwerabira kati bw'olowooza nti nno gw'oli wa kitalo nnyo era n'obunaafu ojja kusigala nga bakwogerako waman mata fata bw'ofa ebibyo nga bikomyawo abantu bajja kukola birala edduniya tegenda kuyimiriramu nti fulaani yafudde singa omuntu singa tunaaba tutegedde ensonga eyo twalibadde tweebereramu singa tutegeera ensonga eyo nti ensi bwe tunaaba tuvuddewo teri kijja kuyimirira muntu olw'okuba fulaani avuddewo omuntu nno yalibadde yeebereramu n'akola ebiyinza omumugasa singa aba avudde kuno ku dduniya kubanga ensi ejja kusigala ekyakola ki ekyagenda mu maaso era ky'ova olaba allah tabaraka wataala ng'ayongera okukkaatiriza ku nsonga eyo n'agamba nti nno omuntu yalibadde akimanya nti okuva okubeerawo kwe tayina kyayongera ku dduniya ate okuvaawo kwe tolina kyegigenda gikendeezaako era abali ku dduniya bona aba ofudde tebajja kulema kulya titwakuba fulaani afudde tebajja kulema kwebaka buli mulimu gwonna gwolaba gwomanyi gujja kgenda mu maaso abeebaka okyali ne muddiira awo olaba baseka abantu baseka nga janaza eri awo abantu ne basuubula nga janaza weeri nabwe kityo okufwako tekulina kyegenda kukola ki kyova olaba allah tabaraka wataala yategeeza natugamba nti man kaana yarju lika allah fa inna ajala llahi la ati omuntu alinamu essuubi nti agenda kusisinkana allah allah bambi yamukonau namutegeera namugamba nti fa inna ajala llahi la ati enkomerero ya allah ye ejja enkomerero okufa kwe yali ategeeza kwokujja naba kito siruganda singa oba otegedde nti ekintu kino kijja baga nkijja omanyi kinyaga bitono bwe tunaba tutegedde nti nno ensonga eyo gyeri ejja twalibadde tujja kuba twetereeza ng'ate mu kwetereeza okwo tunaba tukoze ekyo allah tabaraka wataala kyayagala era nabi allah tabaraka wataala yategeeze n'atugamba nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam yategeeze n'atugamba nti man ahabba lika allah ahabba llahu likaahu omuntu senga aba afunye muli okwagala okusisinkana allah n'akola ebyo ebimwagazisa senga anaaba asisinkanye allah ne allah aba ayagala okusisinkana omuntu oyo omuntu senga akola emirimu ng'akimanyi bw'anaaba agikoze ajja kusisinkana allah ng'amwagala naye nti allah wange namusisinkana ntya kubanga ssaawa yonna nsitula ahabba llahu likaahu ne allah ayagala nnyo okusisinkana omuntu wefaananako bwotyo waman kariha lika allah ate omuntu akola ebintu nga yeetamu tayagala kumanya oba agenda kusisinkana allah bamugamba saala agamba saagala kumanya yali ali mu bibye kariha llahu likaahu ne allah aba tayagala kukolaki tayagala kumanya allah atamu okusisinkana omuntu afaananako bwati nabwe kityo baseruganda okufa kuno abanene baafa dda bw'oba ggolowooza nti nno sente ezoyina zezijja okubeera nti nezikufuula ow'enjawulo mu bana abafudde abantu baafa dda nga balina sente bw'oba olowooza nti nno ku buyivu bwo bwe bugenda okukufuula ow'enjawulo ng'ofudde abayivu baafa era lumu Umar bin Khattab agamba lumu Umar bin radiyallahu anhu yali addingana ebigambo bino ng'agamba nti nno kullu yawmin yaquulun maata fulaan wa maata fulaan agamba nti bulinaku abantu bakeera bagamba nti fulaani yafudde gundi bamubise neyabiika gundi naga nti wasayati yawman wasayaquuluuna maata umar olunaku lujja kujja nga bagamba nti umaru yakoze eki
Allah akbar kati kijja ku Omar okiteeke ku gwe kenyini ogambe nti bulina kubagamba bika naye tugenda kuziika fulani gundi yafudde kati ekiseera kijja kujja nga gugwe bagamba nti fulani yafudde nabwe ekityo akaseera kuyina kati ku ssaawa eno esaanidde okubeera ng'okeeteekerateekera baserugana tulongoose emirimu gyaffe tugenda wa Allah kuno ku dduniya twajja siku tugenda okubeera فإن هذه الدنيا دار ممرنا وليس بدار مقرنا بنين الدنيا سياب سيبو بتوزي وفتوينة جتورغا شوفوا لنا محمد صلى الله عليه وسلم يتكزنات جمان كن في الدنيا كأنك غريب بينما الدنيا غولينغو منتو مغني أو عابر السبيل وهو منتو أسالي كوبو ومنتو أسالي كوبا تنجي كتو كاتنا رتولنا رنما أسالي كوبون كين كايسي واتيا متكينزو مكونا nabwe kito ku dunia sawa yonna malaika walumba yinzo kuwa no genda nga tuina kewesibiti kanyewa tuwesi kideyo kanyewa nabwe kito akadeko na tugenda akadeko na tustula okudiri Allah tabarak wa ta'ala nabwe kito eyo ye hakikatul kubra chechama zime chinini okufamu kuma kutuseo obato chayina yu chinini chusubira kora ntiatenge na kuchayina kusubura ntiatenge na kumkora hija هذه هي الحقيقة الكبرى. بيجي بتشي قدي وخلاص. إيه يبي ودي. نبيش تبصروا قاعدة توي ولا. شو كا الله يجسي جزناك. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. وما تدري نفس بأي أرض تموت. تري من توما نجيش جينا كبيرة ونجيا. إيه تري من توما نجديروا جينا كفوا. نبيش تبصروا قاعدة شو الله يجسي جريزة. Baba ya chesigaliza, sawa yu noge na chababa tegeza. Ati Allah taina wagenda kukula buli yantino wete kiteko wene okulaji. Na wechiti ya cheta gisa buli kadeku nobe rengo vera uti. Ngo chimanyi nsadde makaribi isha nyinzo buta jisara. Nsadde isha fajiri ya nyinzo buta ansanga. Nsadde juma jumeje nyinzo buta kulaji. Nsibi Ramadhani eno, Ramadhani jesi manyinge kulaji. Na eche unyisa fetuli ngabali kushuwa dini mtu mtu ya sifa Ramadhani ya Ramadhani ya jamusa angawo. Na mbira nga tatifudeyo. Omu nasari na chima nyinti, taina habari yu na chima nyinti, niswale jange na jisara. Subhanallah. Na wajitwa Seruganda, obwebula mbo tuwangari ya bunobula dunia niliko njiniyo. Atai nente kateka yayo. Na wajitwa mte kateka yaina, tusani doku bera antino, tuete kateka eranga tuchimanya. Nti sawa yu natugenda. Sawa yu natukulaji tugenda. Na wajitibu tupa tugenda. Hathihi hiya lkubra liyakiniyat. Au hathihi hiya lhakikatu lkubra. Katumaruku wa mkuu mwala muu. Tujitula bie ovunu wabudo. Owe nsongene yitibwa alhakikatu lkubra. Of Aquafina, we expertly filter every drop, providing clear and perfect tasting water to help you keep hydrated. With the added benefit of minerals, Aquafina is bottled by Pepsi Cola International in Uganda and is available at only 1,000 shillings. Jovia! Ngoyolekera ku lugendo luno olw'obulamu.
mkuwe kilabu echa amanyi agatazizibwa amanyi ukulabi wano kuhulibwa mwuma wanga age walenyo okutu ukabuli wamu nga yadeto genzeyo pensiyo nange kulimu ngaro okutambula mu biseera n'okumanya buli kimu ekirina okumanyibwa Jovia kino kye kirabo kyange gy'oli tewali kkubo ku kye ky'osobola okukola omukutu nnandameggwa ogwa MTN This November we've got a special gift for you Okay. Whenever you're ready, we're treating all GoTV Super customers to the best of GoTV Super Plus. Enjoy non-stop Premier League action on a dedicated Super Sport channel. The hottest shot in the history of the Premier League. Delight the kids with the biggest 10 icons on Disney Channel. Get starstruck with international movies and series on Studio Universal and Universal TV. Damn. And sample the best local shows on Africa Magic Showcase. So get ready to level up your entertainment with over 70 mind-blown channels as we give you the go from Super to Super Plus all November long. GoTV. Love it. Jijia kutakisa kutumia byuma ebikozi sibo mafumbira manene oba bekeri okuve ebweru bwegwanga abakamran enterprises and general merchandise limited banonga basangibwa katwe mu kibuga wakati bakutuusako commercial kitchen weya omuli ebyuma ebitabulingano mu buzito bwonna commercial blenders ice cream machines commercial ovens coffee machines commercial gas burners sausage fillers kitchen working tables coffee grinders bread slicers na buli kika kya kyuma kyonna kiyinza okulowoozaako kati nno tutonezebwa abafere oba okutambula ekibuga chona ngononya commercial kitchen weyo omulembe ekifo kiri kimu kyokka Kamran Enterprises and General Merchandise Limited erisangibwe katwe okulira na Kakumba Complex au ku Katwe Business Center eduka number KV4 esimu note musambu note 2 chinana anamu munana chinda ne note musambu munana 2 chinana anamu munana chinda ye Kamran Enterprises and General Merchandise Limited Today, be better. Amanya Alhaji Latif Ssebaggala Ssengendo. Nga kye njagala okutegeeza bannayuganda bonna. Ennaku zino obufere bungi nnyo. Naddala obufere obukwatagana ku masimu. Abantu bangi babakubira amasimu, namba ya tugenda gisalako, era botokola bwoti, tugenda kusalako. N'amakampuni g'amasimu gagezezzaako nnyo okutegeeza nti abo nabona bafere. N'ekyo kubira omulanga gwenna ampuliriza oba ndaba. Bosanga ngo waluwo omuntu akubidde simu giza okulaba nti omuntu oyo omwewala tomuwa namba yo gizako nnyo okulaba nti amasimu agakubirwa gegagavudde mu kampo n'ebabirabo biva mu kampo n'izindi ez'enjawulo ez'amasimu abafere bangi bayitiddemu okufera abantu so n'olwekyo munnayuganda yenna beera steady be better you buy Uganda Communications Commission, Bank of Uganda, MTN Uganda, Stanbic Bank, Uganda Bankers Association, United Media, Equity, and MTN Momo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basir Uganda abalabya abafawalungi tubaniriza nnyo nate mu programu ya feno. Nga tunoonya we tuwonedde nga bwe bulungamu obwo. Tuwonye tutya olwaleero twogera ku nsonga eyitibwa al haqiqatul kubra. Amazima manene nga y'ensonga eyitibwa okufa singa tunaaba twebuulidde nayo. ولما نبي محمد صلى الله عليه وسلم بيريا فيا قام تركت لكم واعظين صامتا وناطقا
bana imbareke dabulize babiri ambulize ayogera no mbulize asirise nagamba nti ombulize asirise wal maut kwekufa hadi hi hakikatul kubra ato mbulize ayogera omubulize ayogera yi Qur'an tekedwo kwebulinya nayo kati bwetunali twebulide na Qur'an ayine tetebulinya na kufa faya hasaratan alina bana ifina batufa faganidwa esiyo jimulaba Allah yagiteekateeka nga fahayatuha ana obulamu bwayo bwa Allah yabukola nga bwakubonaabona bwakutegana bwegona abantu ali bulungi ate yakera okubeera nti nakolaki tatudde gola abantu atali naye akola nnyabeere nga at least yabeerako ne waali wali adula abantu kati nno yamala ate yakulaga nti naye atandika butandisi fahayatuha ana obwe bulamu bwe dunia wanaimuha ibtila anna yakole dunia eno ngebyengera Allah kyaba kuwadde ekyengera ate kiba kikemu Allah bakuwe sente abantu sije basinga okwagala ate kiba kikemu Allah kuwa abaana aye kibera kikemu joli Allah nakuwa omukyala ne kibera kikemu joli wanaimuha ibtila ate wamulkuha fana buli yenna Allah gwawadde nti nayina kukaafu gwokuva eddala ku ssemakaali eyo ogende ku imamu w'ekitundu ogende ku okulembeza enga gye bugenda kulluha fana bigenda kugwawo kubanga Allah agenda kugenda nti limani lmulku lyaum lillahi lwahidi lqahar wa mulkuha fana obukulembeze Allah bwatuwadde kuno ku duniya bwonna tebuliwo bugenda kugwawo ate nga obulamu mukaseera ko Allah katuwadde obulamu bumpi nnyo ate nga walhatar almuhdik kabir nga akabeeja akalindirirwamu oluvannyuma lw'ebyo byonna kanene nnyo naye awamu n'ekyo walmaru fiiha baina halatain aw baina halain bannaye mu mbeera eyo yonna gye tuwangaliramu mu dduniya omuntu ali wakati wa butojjeze bubiri omuntu ali wakati wa mbeera bbiri halun kad mada akatonyeza akasooka ko kagwa kawandikibwa ne kagamba nti kano yakamaze kekaliwo kwe kuzaalibwa kwe kyokyaggwa akatonyeza akasigaddeyo eba embeera esigaddeyo yakufa teri kisigadde ali eyo yenna andaba n'okukola kwonna kwe tukola fabaraka llahu fiikum naye teri kisigadde okujja kukufa ninga okufa kwa Allah yakwesigaliza Allah yakwesigaliza la nadiri mata llahu subhanahu wataala nqadi lana fihi tetumanyi Allah tabaraka wataala atusaliddewo ddi tugenda ddi nabwe kityonze bwemba simanyi Allah lirwantwala naye nga gagani nenkyogenda ekitegeeza oba oteekeddwa kweteekateeka Allah ategeeze natugamba nti ya kaumana ya kaumi innama hadihi lhayatu dduniya mataun wa inna alakhiratu hiya darul qarar Allah tigeze nti bannaye bantu bange buli obulamu bwe dduniya kyakweyagalamu ko kitontono naye enkomerero y'ennyumba egenda okusigalawo amakulu mwetereze nga mweteekerateekera ennyumba egenda okusigalawo era Allah nategeeza nagati kul mataau dduniya qalil bagambye nti bino ebyokweyagala by'oku dduniya bitono nnyo kubanga mugenda wal akhiratun khayrun liman ittaqa naye enkomerero yesinga obulungi eri oyo anaabazze ngaati ayimuka ekigambo ekiyitibwa takuwa wala tudhulamuna fatiira Allah naga teri muntu agenda kulyaza amanyizibwa kantu niwankubadde katono katya era Allah nategeeza nga ategeeza ku bulamu buno bwe tulebye okufa okujja naye abantu beemalidde ku bulamu balemereddwa okubeera nti nibakolerako ebyo ebinaabasinkanya eri Allah nga basiimye Allah nategeeza nti araditum bilhayati dduniya min al akhira musazeewo mwesiimidde buno obulamu bw'oku dduniya okusinga obulamu obw'enkomerero wama mataau lhayati dduniya fi l akhirati illa qalil bwogezaako okugeraganya obulamu buno obw'edduniya n'obwa akhira buno obulamu butono nnyo tebulina kyebwenkana era Allah nategeeza ngatulaga balinaye tweteekereteekere ekigimbe ekiyitibwa alhaqikatu lkubra bino Allah byatuwadde mu dduniya tebitumalaamu si byebigendererwa by'obulamu bwaffe
just tubifuna mufunye migaso na yenga tuina target jetukola ki Allah cha kugamba nti wama utitu min shay'in famata'ul hayati dunya wa zinataha tunacho bowere dwachimanye nti no just kya kubesa besa kuwangala kuno ku dunya wa ma inda Allah khairun wa abkan ebiri eri Allah tabaraka biabiru yati yebigende okusigala naga afala ta'qilun banayite tulina magezi tetutegeera Allah natutekera kusiyani bwati ateke ndawe nsungaji twanjulide naitu ganyo okutegeera Allah tegeza natugandi araditum bil hayati dunya akati wama utitum min shay'in chenacha mamuwereddwa mu dunya muno famata'ul hayati dunya kakwe byokulabirako bimeka Allah tabaraka wa ta'ala byatu Allah tuwadda mayumba omuntu abeera mu nyumba yena agama nti zina mala na tamanya nti no wali Allah muterese woko buterese kasera katono nnyu agenda omunnasu la kubusozi bumanyi abagagga kubasula obana abeera mu hotel zo manya abagagga zibabeera mu yena ajogerayo Allah nga akimanyi nti ye wali alhamdulillah mazi al chat game na tugamba nti wama utitu min shay'in konna kuna boweredwa fatawul hayati dunya temuli Allah wadda abantu motoka omuntu avuge motoka nayita ku bantu banenga alaba kasasiru nakitumanya nti Allah mutese obutese wayo namu twala nishitwa siruganda twende ku wama utitu min shay'in famata'ul hayati dunya Allah chaba kuwadde just chakwe yagaliye muno ku dunia kasya kasera busera nechiriri Allah tabaraka wa taala chigendo kusigalawo Allah miyawadde abantu abawadde levels mukumanya abantu bafunye masters abantu bafunye PhDs kati omuntu wabera madala ago yina ruuza nti wakitalo nyo bibe bintu bilesa abantu nategana kumanya nti ne Allah ateyeta agiso kutegera kubanga yeye ayafunye masters yeye kama zinti ina agenda kusibana amulaba tyanga afunyize ngoyize yeye dama zinti agenda kusala amulaba tyanti agenda akwata akadomola agende emaju na amazi mtu ayina PhD Allah tikiza tugamba nti ebyo byabodde ebyo ku dunia famata'ul hayati dunya ebiri ewa Allah yabisinga okulunja yebigenda okusigalawo abantu baweereddwa abaana omuntu n'abeera n'abaana yeena alowooza nti katinze namala ate kati abaana baabo ate muŋŋamba ki n'abaana nkaaga yeena alowooza nti abaana ye bagenda okumutaasa ye nga alowooza nti ne bulina abantu dde ntuuse mu bukaddi bwange era bajja kuleeta ebyaki yali baba bafunye ekizi bambeererawo yeena alowooza nti ku akhira egenda kubeera nafsi teri kubeererawo muntu yenna kati ebi Allah byebyengera byawadde abantu ne balowooza nti kati bo bakitalo nnyo ne beerabira Allah subhanahu wa ta'ala abantu bafunye sente abantu bafunye sente oba sente zeisinza okwonoona abantu okubajja ku Allah omuntu wabanga abadde asaala awo bwafunaafunawo ku busente mugenda okulaba nga temukyamulaba ng'eswala agattangatte bwe ziweerawera muswala n'atandika okuba takyayina budde bwa swala baseruganda tubajjukiza nti Allah yagamba nti kyonna kyonna kyabakuwadde kuno ku dunia gakyakweyagala kya ku dunia migaso gya mu dunia famata'ul hayati dunia naye si kigendererwa kya mu dunia ekigendererwa kutegeera Allah tabaraka wa ta'ala nabwe kiti baseruganda twesootinge buno obulamu leero weetuli enkya tetuliiwo naye akaseera kalibika naaba katuuse omuntu agenda ganti laula akhartani Allah singu nindiri zako. Katinga Allah tunama kutuwa kasera kalinga ateka tewachari kadi. Akasera kachari uu. Katifimi tuli kugamba. Mukafisera kuwali badoba la nti Allah singu nindiri zake da chikemu katu ino lina kulamba. O ino wiki nambo ino mwezi mulambo ino mwaka mulambo. Please waiterezi. Tuwaiterezi kubanga tundiri Allah tabaraka wa ta'ala. Tatu gamini wala yudhila muna fatila. Allah taina mpeke jagenda kulika ya de ye nkanankananga kanyinkuli nabwe kitwa siruganda tudiri Allah nga tumanyinti alhaqiqatul kubra amamana banne yokufa kutuli maso okufa kutuli maso tuwe kwa tebintu bino yatubimanye
olw'oku agala okutereeza enfa yaffe. Amanyi batugamba ono bali omuyita Asabai rahimahullah, omu ku basajja abaali amanyi, yatunyala ebigambo bino n'agamba nti nno, man ta'allaka kalbahu biddunya lam yajidu ladhati lkhulwati maa Allah. Man ta'allaka kalbuhu biddunya, singa omuntu omutima gwe y'omwoyo gwe ali ku dduniya abaddewo ate teyagala kumanya, agamba nti nze okunkwatira ku kyange nkugyawo, kwegamba omutima gwonna nga guli ku dduniya ebya Allah teyagala kumanya, agamba nti omuntu oyo lam yajidu ladhati lkhulwati maa Allah, tayinza kufuna buwoomerevu bwakwe yawulira Allah nga yali ku dduniya, sente ze zimmalamu, bizimbi ebimmalamu, buli kimu kyekimmalamu. Lam yajidu ladhati lkhulwati maa Allah, tayinza kufunayo oku kuwoomerezebwa, kawoomerezeku n'agamba nti neyawulire Allah, banaye tweyawulire Allah. Abantu bonna Allah be yasitula amadaala ba ambiya illahi alayhim afdalu ssalam, ba okubeera mu madaala ago basooka kweyawuliranga Allah. Sigamba nti nawe ojja kubeera nnabbi, naye waakiri okubeerako ku ddala Allah akusiimye, Allah tumweyawulire. Mwoye dakiika 10 olunaku, mwoye dakiika 5, ate nga ne bonawo omuwadde essaawa emu naaba tolinda kyamaanyi nnyo ky'okoze, mweyawulire Allah omulaajanire, omutenderezeeko, omusuuta osome ku Qur'ani. Na bwe kityo omuntu aneekwata ku dduniya buno obudde tabufuna, buno obudde takola ki? Nti ajja kuddaawo abeere nga yeyawulira ku Allah kubanga twekutte ku dduniya. Niba naye dduniya tumanye nti neriko nnyiniyo, tuddeeri Allah, Allah tumuvukadde. Era Asabai yategeze n'atugamba nti waman ta'allaka kalbuhu billahwi lam yajid ladhati lunsi bikalamillah, nti omuntu eyeekwata ennyo omutima gwe gwekutte ne lahu ebyobwagazi oba okwagala kw'omutima gwe, omuntu lam yajid ladhati lunsi bikalamillah, tayinza kufuna buwoomerevu bwakubeera nti nno yeyawulidde n'ebigambo bya Allah. Tibajja kusoma ku Qur'ani agiwulirize ng'omuntu ye ali mu lahu kubeeramu, ayagala kuwulira music ebiseera byonna, yayagala kubeera mu bintu ebyo byomanyi ebyemizannyo. Omuntu obeera ng'omutima gwekwata ebintu ebyo, mu butuufu oyinza obutafuna buwoomerevu bwakubeera nti nno owoomerwa ebigambo bya Allah. Nabwe kityo tukompeyaringe immu okuwoomerwa ebigambo bya Allah oba okuwuliriza ennyimba, naye nga mu kukijjayo nti omuntu singa aba ye awuliriza nnyo ennyimba tasobola kuwoomera kufuna buwoomerevu bwa bigambo byani bya Allah nga ye Qur'an al-Karim. Nabwe kityo tutusabe wekimu kikyetubulaba ekijjo tutaasa mu bulamu buno Allah bwatuwadde obutene nnyo. Era Asabai n'atugamba nti waman ta'allaka kalbuhu biljahin lam yajid ladhat tawadhu bayna yadayillah, omuntu alabanga ye ayagala ekitiibwa saawa yonna, atenze semaka wawo lwaki temumba kitiibwa, atenze imamu w'ekitundu lwaki temundabawo, atenze gundi atenze, omuntu ayagala ekitiibwa wahalumma jara, n'okutuuka gy'omanyi ebitiibwa gye bibeera. Omuntu singa aba ayagala nnyo ebitiibwa, agamba nti lam yajid ladhati tawadhu baina yadayillah, tagenda kufuna buwoomerevu bwakubeera mukkakka mu maaso ga Allah. Nigwa atayira buwoomerevu bwakubeera mukkakka mu maaso ga Allah, onaabeera mukkakka mu maaso gaani? Nabwe kiti baseruganda, ebitiibwa tubyagale naye tubeere bakkakka mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala. Era tumanye nti ebitiibwa Allah byatuwadde abituwaddeko kaseera asobola okubituggyako n'abitwala ewalala. Nabwe kiti tukkakkane tubifuna obuwoomerevu bw'obukkakkamu mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ategeeza n'atugamba nti waman ta'allaka kalbuhu bishahawati, ate omuntu bw'abanga omutima gwayise nnyo mu kubeera ebyobwagazi biri ebyabakyala n'ebintu ebifaananako we bityo, agamba nti lam yajidu ladhati lfahmi anillah, Allah amuggyako okutegeera, tafuna buwoomerevu bwakutegeera Allah. Ng'olimu ebyo Allah tagenda kukuwa kumutegeera. Bwe kityo tusalewo kiki tugenda nakyo, waman ta'allaka kalbuhu bizawja walwaladu lam yajidu ladhati ljihadi fi sabilillah, ate omuntu eye kwata ku baana be, nze abaana bange, nze mukyala wange, tagenda kufuna buwoomerevu bwaki? Tebagambye nti toyagala mukyala, toyagala abaana bo, pulizi bawe kibeetaagisa ebiseera ebisinga obiwe Allah. Naye bw'ogamba maali yange nkolera baana bange, nkolera mukyala wange, naye agamba nti waayo ekisinsi 12,000 ng'olaba nti maali y'abaana bo tusobola kugikola ki? Nabwe kityo gwe bw'otyo bw'ogenda okubeera nti nno tusobola kubeera nti nno olafubana mu kkubo lya Allah tabaraka wa ta'ala.
ategeza na tugamba saba inaganti waman kathrat minhu l'amal omuntu abeera nga subi ne subi kati sawe njagala genda China njagala kutusa container njagala kutusa kugula takali ya jini njagala kola jiwenti njagala nga Yesu bezo mwatambulira lam yajidu fi nafsihi shawqan ila aljanna tugenda kusanga mu mutima gwenti ali mu kwa kagala konna nti wachi ndali badde nyingire jana jebuli sawa alowoza kugende alisobweza kugende tayin banai ishtig Allah tumuwabudde الحقيقة الكبرى أمامنا بناي الكبرى اليقينيات تأتينا وكفاكو تجيرا نيفو جينا كوتوكا كوبانتتان كوجينا كوتوكا كوبانتتان سبا الله تسوزي سي أبي رينغا أتوا إنسي سنكاني نون جينا يي بطنابا تمسي سنكاني نواجي تبا سيرو غاندا إنسي جتوانغا جامتينا فاليو ماسو غا الله إيابلو تيمانيين تيجي وكفاجي يكولي فكم من حبيب ودعناهم بمكم بيكونوا جافي بتسيبوا دي بتوريك دي بتزيسي وكم من قريب دفناه بمكم فاميلي من بزافي باكي تفي بغاندا بفي بنيافي ابانا بفي بتزيسي وكم مما نزلت به سكرات الموت ايناه بمكم فدينغا تولابا نوكينا مدوالي واني بكتوكانغو لابا n'omulaba n'omutunuulira n'omuyita ng'akuwulira naye nga tasobola kuddamu n'ayagala omuyambi naye nga naye byakugamba tobiwulira ng'okufa kumutuuseeko era Allah tabaraka wa ta'ala ategeeza mu nsonga eyo nti falawula idha balagat lhulkum wa antum hinaidhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun omuntu bw'atuusibwako okufa nga muli amulaba abasabo muyamba temusobola kukola ki naga neffe tubeera kumpi nnyo naye ninga mate mukola ki temukulaba ne bwe kitwa seruga tukimanye nti Allah tuliko Allah tuli naye atambulirako malaika olumbi atambulirako akaddeko ne kutwala naye kutwala weitekedde tekedde kati weesibidde kati laylatayn ithnatani yajibu ala kulli wahid minna an yaghfaru lahuma في ذاكرته ebiro bibiri nga tumaliriza programu ya feno nga tuli ku nsonga eno eyitibwa okufa ebiro bibiri buli muntu yenna yali badde abiteeka mu bwongo bwe era abeere nga abirowoozaako nnyo mu bulamu bwo ebiro ebyo ekiro ekisooka leilatan fi baitihi ekiro omuntu ky'obeera mu nnyumba yo ekiro kyobeera mu nnyumba yo muna aman ng'otudde mu ntebe zo olaba TV entebe yafal masha Allah omukyala waali abakyala we bali abaana we bali nga mwenna muli mu bulamu obulungi era nga muli mu mbeera mweyagala eyo embeera weeri falhamdulillah mugiyiseemu fabaraka llah fiikum lusaba Allah agituwemu obulungi naye girowoozeeku Allah akikuwadde naye twakutegeeza nti ebyengera by'okudduniya byonna bikemu embeera eyo gikoledde mu ki ekyo ekiro ekisooka era ekiro kikira ky'olowoozaako ekitalinatuuka kino kiyinza okubeera nga kyakutuukako ng'oli mu nnyumba yo n'abantu omweyagala falhamdulillah naye ekiro ekirala ekijja wa leilatan taliha waliwo ekiro ekijja nga kigenda kudda halla fiihi dhafu makana alkuwa au mahala alkuwa eyabadde ow'amaanyi ng'omuntu anafuye otandise okunafuwa walhuzunu mahali lfarhi ng'ate ennaku yezze mu kifo ky'essanyu ng'ennaku ekkubyeri wasakaraatu mahalu dhahakaati n'obukaawo bw'okufa nga bwe bukize wakati w'okubeera nti omuntu yali badde awo ng'aseka fala alquwwatu tanfa'u alqawiy amanyi tegagenda kugasa w'amanyi mu kaseera ako wala adh-dhaka'u yanfa'u adh-dhaki yadde omugezi obugezi bwe mu kaseera ako bwe tebujja kuba bunaaba tebugasa wala almaalu yanfa'u alghani yadde sente z'oyina tezigasa mugagga yaqulu llah subhanahu wa ta'ala allah tegeeza ku nsonga eyo
لقد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله أفانك ما بكرزا متي الله تبارك وتعالى الله كو جرين سونغ بنا يا باجي تجيزا الله يا من جت لغا يا من جت وافا نون وتولي يا من يو كاتي تجيزا نتوغاما دي الله باسا سيدكوني مفنو بكرزا من ناتي مالي بدي مويسونا كونيو اتي مويبيدي مونيو kubanga Allah yabaronda mu mubanji bali abatali bakize nabalekeyo nje naba ngati yabalise yatima adalika agenda baboneza lwachi yabalekayo negwe Allah nakujjeyo nakufuru omukiriza ati nokole ebirale ebitali yu kijja kuba kizibu nnyo nabwe kitiyo tudeli Allah tabaraka wa taala Allah tigeza natuga ya ayyuhalladhina amanu taqullah abangi mwabakize muti Allah waltanzuru nafsu ma qaddamat alghad buliyomatu nulize chiagenda okulaga yencha wattaqullah nachi dam bafasiri bavura ayi bagamba ndi Allah gamba ndi ya ayyuhalladhina taqu ahina damu tuwattaqullah chiba chine songa ababu babunyi busungu abanyize atibu abakutegeza songa abaji tegeza أغانتي واتقوا الله متي الله تبارك وتعالى إن الله خبير بما تعملون بس يبقان بيتقوا لبينا الله بماني بيتقوا لبينا الله بماني انك تمالي لزا تتماني انت الدنيا سريعة الدنيا سريعة الفناء الدنيا نريكو سفيني يري يري مكوغواو قريب الانقضاء إليك ساتنا تروكو كوكي بيرينجي قواهو إليم بيسا ليم بيسا بانتون تنو ياكو سيغالا وبيريدا نياتي الفنماني يوكنا ونغانيو أي الدنيا ويكوليم باليم بانو بيرا وغين وكولا ما غاكو سايد يكو سوديري بالي وكتسي مونتانا ويكو سايد يبه ويدهو أبالا نغابا جانا بوغا بيرا ويبانغا ليا بيغا باكولاتي نغابا جيدا nabwekityo ensi enerowoozesa omuntu nti neetebenkedde nenjala okutegeeza emisinde gyeriko singa Allah yagitulagako singa omuntu alina mubwongo busobola kubeera kiki naye omuntu abeerawo neyebaka munyo nalowooza nti naye ensi yeetuliri ne supiidi gyeriko egoba etutuuse ku kiyama naye nze naawe nahnu raagidin abantu twebase abantu tetumanyi nti nno ensi edduka ensi eyina gyeraga eyina gyegoba gyeteekeddwa Allah gyeteekeddwa okutuuka eri ku sipiidi yayiriyiri neffe Allah tabaaga n'ateeka mu mbeera nga tomanyi kigenda mu maaso nabwe kityo Allah akubbirako katono nti wattakullah muti Allah leero bw'oli enkya tuliwo ate bw'onaaba ogenze gwe nnuka n'aba kaweddemu tekyali kudda Allah tegeza natugamba nti entuko z'omuntu zonna bwe ziba zituuse fala yastakhiruna sa'atan wala yastakdimun Allah talindirizaamu atitakisobola kwongeramu ebbanga lyeyakutegekera lyeryo nabwe kityo twerongoose baseruganda alhaqikati alkubra au kubra lyakiniyati ejja naye ngegenda tutuukako kino omugwe neebe naakutuuseeko kinaaba kikoze eki kanaaba kaweddemu nabwe kityo ate naaba tolinayo chansi yonna ekuzza mabega kubeera nti nookola ki سبح الله تبارك وتعالى اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة سبح الله توين إن كمري دنوجي الله توك متيا الله وابات السيب سبح الله تجمل ملونغات السيمية نغات سجوية نبي بيات سبكو سبحانك اللهم ربنا بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته